Yo Gundam, yo get it. Sente zigendo wewa aba satura kale bafune 60% okusaba na yefe foto bacho nache batuwa kije mu gospel kati bwe kijja omukuru ono ekimutabuddenze kyemmanchimu omukuru ono yalekulira wa federation etwala abayimba gospel nze nali vice we kati ndi acting actually ndi president ono mukono otegede Patrick kati nze salawa ono ne wakaya natya Waba agamanti fegao ajikuba Rwachi yali president Rwachi Rwachi yali mende ko Kakati Neto bato yogera Bato yogera Yo yato yogera Ina pama Ina pama Yoganda wakukulana Neta kampane Ono mkule mbesera neke Tulo Betaba yi Subscribe to Uganda Byogere Tuli nawe Rwachi yali president.
Ya gospel zezimu ne abalala, you know what people should know is Lanek recently ya abadde president wa Federation of Gospel Artists. His term was supposed to be for 2 years. Term ye we yagwako na alemerako nti ye lifetime president. Kati abalala we were rising ochiremesa nafuna mu bad mind na situka na agenda nakola his own association, which is okay. Nakola association ye erakati yajikulira. That is fair enough. What we don't want people to misquote or misunderstand is that ye chagezako okulaga. Ntieli organization ye jeyakola, jakulira. Ate ye twala bayimbi ba gospel bonna mu Uganda. Obo chitegera. Another thing chenjagala okwogera. Banaye mu gospel. Enjiri ya Yesu Kristo. Webali bakuba malaya. Yesu yagamba. Bano bayimbira bannabbi ab'obulimba kati bwe tuvaayo nga ffe tuyimirira lw'enjiri eya Mukama waffe entuufu banyiiga oba okitegeera bwe tuvaayo ne twogera ku lw'enjiri ya Mukama waffe entuufu banyiiga okitegeera that is why oba okitegeera kati ffe we stand for the true gospel abayimbi ba gospel nina bangi nnyo abasupportinga the true gospel oba okitegeera yes kati wano kye twagala wuliriza tuyina bali olw'okubasikirizganya na njiri gye babuulira enjiri enjingirire obo kitegeera olw'okuba nsabira wa Pastor Jackson Ssenyonga that is their problem obulimba kati bwe tuvaayo nga ffe tuyimirira lw'enjiri eya Mukama waffe entuufu banyiiga oba okitegeera bwe tuvaayo ne twogera ku lw'enjiri ya Mukama waffe entuufu banyiiga okitegeera that is why oba okitegeera kati ffe we stand for the true gospel abayimbi ba gospel nina bangi nnyo abasupportinga the true gospel oba okitegeera yes kati wano kye twagala wuliriza tuyina bali olw'okubasikirizganya na njiri gye babuulira enjiri enjingirire oba okitegeera olw'okuba nsabira wa Pastor Jackson Ssenyonga that is their problem oba okitegeera Muzewe.
Akuma akapime njiri okaina wata. Uliriza, uliriza kati nze kambabulire. Kambabulire. Mugisha. Mugisha. Uliriza. Uliriza. Uliriza muje mbawe wino, mbawe wino, mbawe wino. Obo kitegera. Inze la nek nali president wa Federation of Gospel Artists Uganda. Echanzi jayo olwokuba ba compromising ne njiri enjingiride bana basumba bakola ebyamagero abasumba bapanga panga ebintu byekiyaye ebintu byekifere obo kitegera kakati president Lanek ne ngamba kanve mu kintu chabwe baba sigalenga we bali obo kitegera ne basigalanga we bali that is why bagamba nti siri president wabwe kakati nze njagala kuleta bayimbi abakiriza nti nze president wabwe mujja kwewunya choirs, dancing groups, instrumentalists, basi chinomu ba artists abayimba from different parts of the country. Obo chitegera. Kakati echo chechiva ta, because nina amani okuba singa. Obo chitegera. Yes. Otugambi pa imbira mba nabia bobulimba. Yes. Nabia bobulimba anga kuomutu wabulijo ba kuroti atalika. Baibe tugamba, tunaba tegere langa kubikolu wabi abwe. Obo chitegera. Baina bakazi banji. Bab dingirida ebya magero. Batunda amazzi obo kitegera kati that is kati bwano boba chebaye koze bali se kupi blai ne bayita ba Levi Kisoni ne bayita bani olokuba boba yimbireri obo kitegera kakati nze chenasaze wo bagamba chiri chimu if they want us to bring the musicians bwano bayi se ba leader balida babadi bayino kubera wano wisdom yabada ino kubera wo prince nika kai kai yabada ino kubera wo nange obo kitegera Nele Vixon, na yesi kuyita bayimbi sechinomu. Kati weba gamba kuyita bayimbi sechinomu. Nize ngena kubo mulanga bayimbi bonaba je. No, wisdom ye president kubanga, nize nale kulida ku federation ni. Nesigalanga nze president wabayimbi ba gospel bonna mu gwanga lya Uganda. Uliranga yagala kunzi jawo, ansange waise wa Pastor Ssenyonga. Aha, abayimbi abanzikiririzamo kambabulire kupi blai bwe mmenya kupi blai D'Angelo nti simanyi ani ono Lena Price nti bibayimbi ba gospel nkulimba tuina abayimbi abayimbira Yesu abayimbi abayimba ne nyimba eziwonya abantu nyimba zisumulula abantu vaku zina nyimba nti yaba yaba do Jesus yaba da kuba bidongo Lanek. Yes. Kusangwa Pastor Jackson Seminary kuba jensabira Jensabira buli muyimbi aino kuba ne omusumba we aino kuba ne kanisa ye kati bolo kuba bava mu basumba abafeda abasumba abajingirire obo kitegera that is why no basabira wa kakande abalala basabira wa brother Ronnie abalala basabira wa bujingo basabire yo wuliriza wuliriza buno si luno si lutalo lwa basumba luno lutalo lw'enjiri ya mukama waffe Yesu Kristo entuufu obo kitegera anti mwe mugambye nti ntalo z'abasumba nkugambye si ntalo z'abaki anti nkugambye gye basabira bayibe kama tunabalabira ku bikolwa byabwe period obo kitegera twaina wano meeting ya uma ne bangamba saa 12 president Lanek yita abayimbi nakube simu abayimbi abasuka mu bisatu aba gospel ne bajja okitegera buli muyimbi kati tugena muyita ne CD-ye aje wuliriza buli muyimbi akiriziganya mu bukulembeze bwa president Lanek tugenda muyita ne CD-ye luyimba lwe yafulumya bobato kiriza mayimbi ba gospel nga D'Angelo busulwa le Ense balimbye media baguliriza uliriza media balimbye bano basasude media uliriza uliriza bano basasude media ekubenga music wabwe obo kitega tuli na abayimbye 10 ne 10 buli kanisa ino muyimbi wa gospel buli kanisa eina choir za kanisa ogenda zifula abayimbi ba gospel uliriza omuyimbi yenanga yayingira studio ku recording enyimba abamuyimbi obo kitega aina recorded music Raneke, yes. Urutaru rubade wano sente ziita wa. Kakani ze chenja gala chishino. Obo chiteke, bona bavude ulo wa sente. Obo chiteke, Raneke nina sente. Obu zibu wange, nja gala kulaba anga sente zitu kamba imbi bano. Obo chiteke, tuinaba imbi, uliriza, tuinaba imbi, aba ina concerts. Nesitabera wolo wa lockdown. Baku biomulanga teri haba ulira. Obo chiteke, nze dobo ziri abwe. Wa ulide kawo mtu wa kunyega nti, walua muimbi ya tegeka concert, na ala anga, wa gospel, nata sobula kufuna, wolo wa lockdown okuja. Katu uliriza, wisdom kaye, wabaye president wa federation. No, he is the president of the federation. Nze nkugambia nze president wabayimbi bachi, ba gospel.
nina obulumi bw'abayimbi bange benkulembera. Yaina section eyiye oba okitegeera bakulembera bakkiriziganya nabo bebo b'olabye awo badanjelo b'olaba awo. Kakati nze ngamba bwe nti sente we ziba zize oba okitegeera bakole bano nti be bakulembera bannabbi b'obulimba nti bano be bakulembera abatuufu kubanga mu Bible kirimu wulira mu Bible kyalimu kitya tuyina Bayali tuyina n'abaakiriza mu nabbi Eliya. Obo chitegera, kakati Bayali naayita Katonda, wene Eliya naayita Katonda. Katife chetuagala chichino, ntituagala. Aba gospel bagamenti ono ya kulembera, abata imbira mba na bibo bulimba. Then ono ya kulembera, aba imbira mba na bibo chi, bobulimba. Katisente wezidja, ono atuchikida jeyo, noli atuchikida wali abajire yo. Period. Sente zezire sobu zibo. Yeah. Tugende. Kaneko wakulumiza wakugambo wakunywanja. I'm going to go to the house. Tewali wo musumba zewa tewali wo bishop wa zewa okitegera kacha basumba ovuma bachi oyongiza mu bachi umba na bayimbi politics wabwe tebamutuleta ko laneke mu cheche bakuka susiza laneke bwe laneke simu yimbi zino nsonga za bayimbi laneke yali president wa fe na resigninga nakola association ye for association ye tetujibola ne sibuli omunti mwali okitegera fetuli mu federation ya gospel na ye akabina ke kali wansi wa federation ye ayagala akabina ke kabere waguru nedda buno bubina bwanja ulo nenga kugwa mu federation ya gospel ekulirwa kaye wisdom okitegera ye president wa kuba ye ya resigning alaneke nga ino mululu nagenda akola ko agundi akake okitegera nsaba kuogera ko nga kwebaliziza nga mukuru banaye mbalamusiza yes ajja tusasira mukuru ragadi ye mani wa national culture forum yetwala ebina bya art ne culture wan we yali etandika waliwo ebina bibiri waliwo ekya sacula kibayita wuma waliwo n'ekya gospel ekya fegawo byonna wansi wabyo waliwo ebibiina ebyenjawulo muganda wange mukwano gwange laneke yalekulira nze nali vice we then I became the acting president right now naye ye kyeyakkiriziganyiza ne baganda bange bafiina ndowooza baagala mutemerako ye agamba mbu abayimbi ba gospel abayingize mu wuma muzeyi kino kye baleeta mbu tugende tukigabanireyo naye njagala obabuuza omwana ono muyimbi wa gospel osobola okuba nga tomumanyi naye waamaanyi nnyo ewaffe w'anaagenda wafiina amasannyalaze anaamutegeera atya kati ekiriwo kye tusabye chairman waffe ku lw'okuna nze ngenda kudda wano chairman nzire ne certificate ya federation nzire n'ebibiina ebiri wansi wa federation oli omukulu alina ensonga gy'ababuzaabuza si, wanituze kugamba bannabbi ba bulimba alimbyalimbye chairman wange ono tewaliwo abayimbi ba gospel mbu abayimbira mu bannabbi ba bulimba abatalina kufuna ku mugabo gwa gavumenti ekyo kya bulimba omuyimbi abaki abamuyimbi bajja kwesotinga nga bazeewe basumba baabwe kampunzike bwe nti tetukkiriziganya funa mugabo gwaffe wansi wa wuma kubanga ekitangala tekyegatta naki ye bayibuli kubanga nze we mba ntwala abayimbi ba gospel sisobola bagamba mugende mwegaire fiina mumunyonyole nze nja kutegeera nti ono danjero nja kutegeera nti bugemba asobola okujja wange ng'ayagala miliyoni kumi kyatajja kusobola kugenda kwegayira sindi kumukola ki mutegeera so kye nsaba chairman kye nsaba Geno Kayanja I'm so proud Geno Kayanja Geno Sale kye batukoledde naye twawule sacula music ku gospel music era mukwate muwe tulya gospel fe twesotinge ng'eri usacula welimu kibuzo kyange we kigira n'abe ngoma enganda we banaaveeri ne bagamba nti kankiddemu kankireke nkiddemu muzeeyi kankuddemu awo era nkizeemu oli omukulu buli muntu yenna wajjanga wa ngoma tulina mubuuza okuba ngoma za gospel okuba za sacula lina katono nnyo bw'aba akuba ya sacula agende muuma balina doketi yaabwe bw'aba akuba za gospel ajje actually feeno tulina bamuyitani zak tuyina zaaka yakulembera abazinyi fe tuyina abo abakulembera abazinyi abakalikyo ne creative kati woba oli azze nga mukubi wa ngoma wa gospel chairman wange ono amugambe genda fegawe kusotinge bajja funa omugabo gwabwe anda
chairman wa bwezaka batwala lwachi mwagalo kwa ula ya ula senti muyimbi wa gospel taba muyimbi na ndanjagalo ya ule kino we because association no kankubule munsi yonna mu America muzeyo na tambuddeko mu America association ekulemberwa ba Beyonce si ye integrity ya balokole integrity yali mbadon mo nachi era American government webe bayamba mpyanja ulu ne Uganda wano Uganda President Museveni wabajja kusinkana amanya bano ba gospel bano basachira muzayi wange buno wano bwengende watata wange sale angamba pastor saba kubanga akimanyi ndi mukulembeze wachi waba gospel lwachi tagamba sindi kakati wane chiriwo chiri nti bambi sente wezize abantu amune balaga omululu inze wisdom mugambi wali teri sente ya muyimbi esobola gabibwa nga nange sitaddeko gundi kukirizganya kubanga sente ze zijja bilioni anamu musamuze yanjulire eno muzeyi nga wali wano omukono gwange kweguli bambi engeri gyamanyi okuwoggana ennyoka mmuleke naye teri agenda era tezijja kuba released. Okay, is there by any chances omukisa okubanga mmwe ba guys musetinze stand mukole noise baba we sente za sisi standi muganda wanga ino obuzibu wo mubuze era chairman njagala okugamba era ekyamulekesa okurizaininga ku bukulembeze bwa federation ya gospel nga buli omu amukoye bamukubamu ebituli nze bukyankulembera njagala mumbulie mwali mumpuliddeko nga bankubamu ebituli bye sente lwaki abakulembera federation tebalina buyimba bwa gospel kwetumanyi ye mubuze kati sosoka kubuza nsoko nze ndi award winner wa big award wa Oliver Ward ye mubuza inachi agenda ku YouTube mpitari dia Jasmine oyo agala kunkubisa mu akapera wano netta sebo sasura madana chenjagalo ko leka chiama agenda mubuze leka chiama ne zinozo na embozi ziva ku pirao atuse abantu balo bolusania buli omu afuka ekirala nze nkimanyi nti bino bifulimu bya bukulembeze era nga tewali kitasobola kusotingibwa nze kenyini nyimba za gospel it can make me a gospel artist because bagamba nti point ogitegedde kyenjagala okutereeza olwaleero era kuba tuna meeting ya Thursday eddako njagala kaye mugende okujja nga musotinze embeera eno nze sisuubira nti ate omuntu yavaako mu position not down mu position abera n'abantu abalala oba sisuubira tigwe mukkiriziganya ate ne mwawukanira mu byokufuna nze nsuubira ulira omuntu yenna bw'abeera a gospel artist abeera omwoyo gwe guba gwanjawulo ku sajula artist enjogera enkola n'engeri gy'oyinza okuassociatingamu nze nkimanyi nti gospel artist bangi nnyo mu Uganda era nkimanyi betaaga okuyamba nenze mbadde mweno meeting nsabye mudde musoke mwekube mu ttooki mwenna owulira mulina obukulembeze ate mwenna mukkiririzaamu mujje n'eddoboozi ki banne mukyakayana wano nga aba gospel artist waliyo mu culture forum tulinayo n'abakuba engalabi tulinayo abakuba engoma enganda bananduja naye nabo bwe banatandika okugamba ono zaakuba si ze ntuufu onakuba baksimba ono wamuwogola tujja kufuna obuzibu twagala industry tereere nekino bino bwe bibeerawo webiti enkaayana zino ziyamba ku streamlininga n'omanya kikyamu kiri wano mwameragadde ekibuuzo kyange kiki. Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.